Hey guys, muli mutya? Olwaleero mbadde mpitaayita nga nva eyo nva kuzunga nensanga omwami. Omwami abadde ali very smart, omusajja wa kitiibwa, ate nga womulaba musajja mukulu mu myaka, nga omusajja wa kitiibwa. Omusajja abadde very happy to see me. Omusajja okumanya abadde very happy to see me, n'amaziga gamuyiseemu mu maaso olw'okuba ndabye, nampa hug, nagaba, "Bwana mmwe, mbaagala nnyo gwe ne munno." Naye alina ekintu kyaŋŋambye tekindese si kyekimu, ne ŋŋamba, "No, I have to come out here nkyogereko." Aŋŋambye abantu bangi bakuvuma ku media, abantu babayisizaamu amaaso, naye mugume, ensi bwetyo, buli omu tamanyi, tosobola kuvaayo nonyonyola nsi kiki kituufu kyoyitamu. Gwamanyi kyoyitamu, gwamanyi hustle yo, gwamanyi gyenvuddewo, era gwamanyi gyolaga. Naye abantu abakuvuma mulimu omusajja gwe bayita Calvin Kayanja. Calvin Kayanja, nze nali nakuzira okwogera ku simu yange kuno ku page yange, nga nakuzira nga sagala mbuno kwa platform, naye mukwano, abantu bakumanyi, naye ebintu bye bakumanyiiko si birungi. Kale oswaza musajja gwe, kyova olaba nzizirayo nze nkutuuseeko obubaka. Omusajja agambye twalaba ekifaananyi ky'omusajja oyo nga kitrendinga, nga yenna obumonde bumumize, emiceere gimumize, obuwunga bumumize, ne bamubuuza ku interview ye, naye ng'aswala okwogera ku past we. Calvin, omuntu alina amagezi ng'otegeera bulungi, kulwaki oba oswala okwogera ku past wo? For us, we are proud of our past. Nze ndi proud of my past, okitegeera? Kubanga nze wano ebungereza sirinawo mama wange, sirinawo tata wange, sirinawo muganda wange, sirinawo anti, n'emikwano nali sirina, okitegeera? Twagenda okujja wano nga no one, no one we know here. Naye era omuntu atuukawo nakubuza, "Munna, wakikola otya okutuuka ebungereza?" Of course oba olina okwogera past wo, nomugamba, "Munnange, nze nali nemolera eyo Saudi Arabia, kino nakino nakino nakino, abantu ne bammanya, kwekufuna fame, kwakana fame entuusiza eno yonna gyendi." Naye gwe abaana bakulaba weyita pulezidenti w'abakadaama, Lwaki tetubuulira ku past wo naffe ne tusikirizibwa? Omwana nagamba, "Eh, olaba Calvin Kayanja yali akola mu bummonde, naye kati sewo ye pulezidenti w'abakadaama. Nange kanjira ntunda obutungulu bwange, Mukama ajja kuntuusa eyo, nange ntuukeyo." Naye n'otya n'okwogera ku past wo, naawe ne weeyita omusajja, n'otunula mu kamera n'ovuma abaana. Abaana bali Dubayi bayiya bulamu, nobayita bamalaaya. Otegeera bulungi obwongo bw'omukwano butono nnyo, era tuddamu n'okukwata kamera ne weetunuzamu mbuno ovuma omuntu, kubanga obwongo bwo butono. Olaba nti oswala okwogera ku past wo. Obwongo bwo butono nnyo, Calvin. Toddamu n'omulundi n'ogumu okumanyiira abantu. Maama w'omuwala eyabuze, eyabadde agenda okwanjulwa n'abula nga enkya gwe mukolo, oyo omuwala oyo n'oyo maama we oyo, eh? Poliisi y'ensangi bw'eba esobola ekwate maama ono, emukuba embooko, ayogere muwala we wawaali. Ono maama lwakutusiriwalirako, naye alina okuba nga ye ne muwala we bali mu kazannyo, oba nga yaviiriddeko muwala we okwewamba, sinakindi nga muwala we yeetutte wa rasita n'afumbirwayo. Kubanga ogamba otya nti omuwala yasooka n'aleeta omusajja ne mumugoba mbu lwakuba mulasita? Mwamulaba ku olwo obulasita bwe kyawandiikibwawa nti omuzadde olina eddembe erigoba omuntu awatali nsonga? Abazadde obuyinza temubuyina, lwakuba mugaana mwebuza amagezi, nawe obuyinza temubuyina. Toyina buyinza buyimirira mu mukolo n'ogaana kufumbirwa oba kuwasa kwa mwana wo oba muwalawo. Tekiriyo. Tugambe nga gwe first time omulabye ku olwo, abaana ne bava wansi bajja beeryaŋŋana, beerabagana, bakola batya, gwe era first time n'omulaba kwolwo era n'omugoba kwolwo mbu mulasita. Obulasita temwabulaba okuva wansi. Ate tozannyiranga ku love y'omulasita. Mukazi wo bw'atandika okwenda ng'ayenda ku mulasita, oba omwana wo bw'atandika okwagala ng'ayagala mulasita, oyo aba agenzi. Abawala n'abakazi baagala abayaaye yaayaabo, love yaabwe eba yaddala. Obulasita bukyuka, tebuba bwa lubeerera. Twawulirako ne ku bigambo nti Babi bamugobya Bobi Wine emirundi egi, ensonga lwaki bayanjula late emirundi egi. Naye lwaleero waliyo omuntu ali prominent mu famire ya Babi nga Bobi Wine? Abagagga bayinza okubaayo, but prominence gyali si mulasita. Gwe nonga wagoba mulasita, omanyi ssente omuntu z'aba ataddemu. Okutuuka okujja okwanjula, okwanjula tuyamba okwanjula omukazi, tuba tubayambye buyambi, kuba mba nkuleesi wange nga nkuwadde ownership ku buli kyange. Okwanjula si gwe oba onnyambye, nze mba nkuyambye ebitundu 80%, kuba abali ebweru abaagala obbanjula bangi naye tebalabika. Abasajja baagala okwanjula nabo bangi, naye be banjula tebabalaba, naye be balina be bangi, naye bonna abatunulira bwati naga, ono mwanjula, ono ennyumba yange abeereko n'omugaba, ono wakulya nga mubuli bobogamu waggwamu akawooma nsuule." Naye obaleese muwalawo bamwanjule, mbu tumugobe mu mulasita, sente zonna toziwadde kisaze, bamutaddemu okuva wansi. Omuzadde olina okuwuliziganya ne muwalawo okuva wansi. Omwana agenda okuleeta omusajja ng'ebintu muzze mubirya ewaka, muzze mubalaba, muzze mubimanyi buli kimu, n'ongobera kwanjula mbu twamugoba. Kati otugambe mbu omuwala yagenze osiiga ina n'agamba banne mu kudda, "Bwe mundeke wano ngende nninnyira eri." Ne bamubuuza, "Lwaki tolinnyidde wano etulinnyira bulijjo?" Mbwe eyo waliyo jaamu, simanye eyo wa bbeeyi, kange nennyire mu 3000 wa layisi. Mbw ate n'akwata engoye n'azituweereza ne ku booda, then ye ne bamuwamba. Eh! Mwe muba nga temulina bintu bye mwafumbiza muwala oyo nga temwagala afumbirwe, then muwala malayika yeewambye, oba si kyo mulina omuzannyo gwe muli mu kupanga. Naye mbu bagamba twamuwadde omusajja gw'atayagala. Omusajja we abadde amwagala nnyo, omusajja we yasoma naye kuva wansi. Kwegamba yagenda okuleeta omulasita nga tanagenda ku ssomero, amaze mumaze kugoba mulasita, n'alyoka agenda mu secondary ne primary asome, n'asangayo oyo n'amubaleetera mwe. Success and reason based on reality and integrity. We are not idiots, man, tetuli basiru. Ebyo ebibuuzo ebyo mutuleeterera. Singa mbadde IGP, nantumye basajja bange ne bagamba, "Mundeetere omusajja oyo," naddala nga ndi IGP we Sudan, ne mbakalakata embooko abazadde ababiri ne mumbuli oyo muwala wawaali oyo gasiya, muleeta mutya mawulire? Era mwemuviirako abaana okwetuga. Ogamba otya mbu omuwala yaleeta omulasita n'omugoba, abadde agenda kwebaka naawe? Obulasita mumulabye ku olwo. Ono ow'essomero gwavudde naye wansi nga baagalana, yatandise jja okusoma nga mumaze okugoba omulasita. Mwe, we are not fools. Temuzanyira mu ssente z'abasajja. Oyo wakubiri.